Tubaniriza nnyo abalongi abatulaba ku Kasuku Live ne ku Animal Farm. Olunaku olwaleero lwanjawulo nnyo, lwe lunaku olusembayo ng'enkya tugenda mu kulonda. So Sheno manyi abantu bangi mugyesunze, mzee abantu bangi besunze Sheno. Ekibuzo kijjala nosooka okubuuza kake kasooke neyanjule. Kasuku kukuwaza banga semanengene ndi wamu n'omukukunavu Tamale Mirundi mutaani wa Yowaana ne Mole Mirundi Mole amaanyi gagenze gamuggwa Mole namulabyeko kyo akaddiye naye kasita kyali mulamu, kasita awangadde kyekisinga obukulu. Anti nze ndi mwana wa mwenda. Oli wa mwenda ku baana 11 nze nazaalibwa 58 lwakuba baba wasanga nga bato. Mama wange yanzaalanira emyaka emeka, buli omu asinza munne emyaka ebiri. Kati nze ndi mwana wa mwenda ku baana 11. Kyobala sikiriza mu family plan. Mama wange yazaala abaana basatu mwalinda byeko. Naye kukwatira ewange ng'osomesa family planning. Okay. Ekibuzo kyengenda osooka okubuuza. Abantu bangi bagamba nti oluli twakuwulira emabega kaawo ng'okyali ku NBS ng'oga nti okulonda bwe kutuuka gw'obeera mutukula ku booda. Era ngenda. Naye kano akalulu tewali kintwala ku booda. Akalulu kano kanjawulo nnyo n'akalulu akalala. Lwaki? Olw'ensonga luli Besigye yatulimbanga mu opposition. Ku luno Besigye yavuddemu era ekibiina kye yaleka akisse n'aleeta Amuriat ow'Akatemba mu bateso. Omuntu atayambalanga ate aba munafu, aba poor man, era tebayinza kumuwa kalulu. Nabagamba nti chairman w'Electoral Commission teyalikkiriza musajja ono kutambula nga talina ngatto. Ekyokubiri bw'otunuulira Amuriat ye n'abantu abakwata mu ngalo. Why? Ye tatya COVID. Kakati Amuriat JMPG yakubye abantu, naye mumanyi kye yakubye abapoliisi bamukoze eki? Mumanyi kye baliko? Baagala mbu Amuriat abeere namba 2, kubanga Amuriat bw'abeera namba 2 mu nkola yaffe eno, namba 2 ekibiina kye ne bwe kiba kirina abantu 3 mwe muvaaki leader of opposition alikivuye Bobi Wine bamukubira eddala bati nange bampa kyafuna, naye ate nze issues nze sibala. Kakati nkugamba ti akalulu kali ke tubadde tulimu kanjawulo bulijjo. Olwaleero kitegedde gundi waabwe Besigye. Amuriat waabwe. Anti Besigye yamala kutta gundi FDC. Nayirisi Amuriat eyagwa dda ku bwemupi. Mao teyagwa bwemupi. Mao teyagwa bwerusifayo. Ono yagwa abeewabwe ne bamugaana. Era gundi yakola kinene nnyo oyani Besigye okulaba ng'aleeta Amuriat. Ate Katonda yabayamba mu Bagisu, manya mu Bateso mwalimu minisita eyayagala obwa president, ne mukuba ne muteeka lina yayamba Museveni today wouldn't be challenging Amuriat olwokuba taata bwe yali muwavu era mu Bateso. One of my daughters is married to Bateso. I respect them. I respect the Tesos. My daughter is married to Mteso woman, to Mteso man. Have a bond with them. Muzzukulu wange bamuyita Ajja. Ajja ewaka nti Ajja. Muzzukulu wange bamuyita Ajja. My daughter is married to a Mteso man. I was told nti muba Teso
A person who cannot buy a pair of shoes cannot marry a Mutesa woman. Chovolaba, like a father, like a son. Tata wa Amuliyati, erati yayambalanga ngatto. Nawa so mukazi, omukyoli. Simuteso. Leader of opposition, mukyoli. Ekyumadde mukimanyi. The leader of opposition. Bajjako kana akakyala Kawini. Kawini, you see, women, abasajja. Sigamba nti genda kusula naawe ki, but we recognize beauty. Nalabako kifirimu ng'ezzike lyayamba akawala nilitakatta because of her beauty. King Kong. Bajita King Kong. Ekizike nga kyagala nnyo akawala. Because of the beauty. Nekigenda waggulu waliwo negundi enyinza ya force nekikola ki. This girl was saved by the Ziki because of the beauty. A beauty charms you. Kakati ojjukira akakyala akakubisa ka prime minister kali ka Sweden kali Obama yayasa. Muzike wa Mandela. Natunula yati. Beauty, politics, and tourism, they are related. Katika wini yako, kaina infectious, tuchita infectious smile. Tuwadetene chogenda mukola. When is a married woman, na ya at least ng'alabikako ng'omusajja alina effumu lyakolaki lyakulekamu. Abantu bali bakaagala effumu likaziina. Kyova olaba tewemugenda mu hoteri maki, you will find a beautiful woman at the reception. More beautiful than abakola mu hoteri. The intention, the explanation is if you want a beauty like this one, whatever alange biziko omubi. Wali olabeko mu advertisement omubi. Nabaga nti mu Uganda naenda kuzina bakozesa baserebu bafe abeefaananira ebyabwe anti basiru. Nabagamba ti mu Uganda mulimu omukyala alina accent ya Kimerika talabikangako ku TV. Why? Face teragekako ku TV. Era nze nagendanga ku NBS naye nga balina saloon. They create a woman who is artificial. Abakazi bonna bemulaba mu bifaananyi bino nabagamba ti omukazi omwejja ddire ekifaananyi kye akiteekako telefoni namba alabe sente n'abaagala omukolera. Naye ekibi kyawe, women don't resemble their photos. Biri computer manipulated. Bwe bamukulaga alinga embuzi yo mu kisenyi. Embuzi yo mu kisenyi bagikola bukozi ne paint. Naye nkuba nga yagikubye paint eregwako kati waliwo ndala. Many women don't resemble their photos. Posters. Otherwise, singa ebifaananyi by'abakyala babiteekako telephone numbers, you would see men phoning them to appear. Kakati mbagamba, where did we come from? Omukyala oli leader of opposition aliko omukyoli kati. Nti ono ekyo kibiina kyafa. Kati ne mbagamba nti Bobi Wine naye mbabuulira tuli ludda wawa wano wa sister wange. Many people believe is my wife, which is not. Singa olaba abakyala bange nga balwanira wano, this is the place for my sister. Mba ndi wano Bobi Wine najja. Tugamba I didn't know Bobi Wine because I don't go to galas, music galas. I saw Kusasira. Kusasa was a close friend of my sister. I saw Kusasira for the first time when my sister daughter was getting married. Then they told me that is Kusasira. The person oyo gundi ababayembi
Juanita Kawalia, I respect her. Yeta kunama. Ndagiri takunama. No. Even when she had problems, nga inani, yimba ngoliyimba umuyiki kakati nganza inabachala abanji. No kunyimba kumpulia ne kunyumira. Sali yonga bafichawa. Chichi yomvuma. Mako sivuganye nawe. Bigambo byange si bingi. Omwana yasime ebyo byenkola. Kakati waliwo n'omulala yayimba nti oba yakisanga munze yali anonya yakisanga munze kati nyimba z'abakazi abo kati nfuna ono omwana dota wange baŋŋamba kawala katosi kamu bakikoona Spice Diana gyosalawa bakikoona singa teyateekamu endongo bali ne beeteeramu singa tutundo kamala singa talumanyi kakati nti abayimbi abo Bobi Wine ajja wano. Bobi Wine came to me. At first I didn't know that it was Bobi Wine because I didn't know any of these people. When Bobi Wine came, I talked to him. Bobi Wine came, I remember him. I have a sharp memory. He was in a briny shirt. Ngatajifunze. Nga ya mikono miwangu. Aina jango boot. We talked. Bobi Wine nangamba. I have people who are dragging me to something which I fear. Nimugamba ya ankubuli abaina ale muvugo nokolaka nena nokumanya ebintu bisatu. Museveni is a headmaster who has indisciplined sons. When they impregnate a girl, he sacks the girl, but he does not prevail over the boys. His indisciplined boys to stop others. Yeah, bakutegwe nakuwa. Me, I'm a victim. Yes, I looked at the president. The president believed that by sending me to president office as an advisor to get 1.7 was helping him. No, this is so advisor. I did the propaganda at the high level. But because I respect Museveni, I had directed my children who are lawyers to expand it. My children rekodizana. Mukodomiwe atute 5 billion akubanzi. Oh, bako 1.7. Nzikirize omukono nakalima banjoge. Nena lwezo sisobola. Today wali Nagamba Bobi Wine. To those people, when you are working with them, you must understand the two things. That when they commit offenses, bwebama nokutujoga badduka ne bagenda emuwe. Kati ne babulaminga bo. Yena baffe n'alowooza nti bw'omujja wano n'omutwala wano nedda. I looked at the president. Do you know how to write? Me, I've been head of PPU. Naye nga ayagala okunteeka mu fikisi nzikiriza omulimu ogwo. I respect the president. Naye sirinyangalo. I never entered that office. Paka kati. Nkugamba. Bobi Wine bwe yajja wano namubuulira nti kagulupu ako kajozi nnyo kajooga buli muntu. They will use you and dump you. Nemugamba ekyokubiri abo abaana boolaba byabaanoniyo ne badduka. Ekyokusa kuba Bobi Wine yaŋŋamba I have people who want to use me to drag me into something I don't want. Nentegeera be bali benyi abo abantu ba Museveni abo abakaaba ki mulimu omukomo ejooga abantu nakano kantu yekosa nakano kakajiji nakano kana akasajja kano aka-New Vision akafere akababa nteka bonoona nenakalema those are the fellows
ne mugamba gwe kiyingiremu ekiramu. He went. Bobby Wine left emitwalo 7 for you. I still have that money. I'm telling you, kuba namanya tewazirya saazirya namanya denomination zizaazo. Bobby Wine left me with 700,000 egondi ewange gyeziri. I kept the money. Me munolipuwa mo kati Bobby Wine bwe mala umubuulira ti abantu abo balina kye bakunoonyaako naye bajoozi nnyo bajooga mukama waabwe y'omukadduka buddusi n'ajooga ne bunne ayina bbanda obulinzi buligani bwe nanyina benyondo obwasa omutwe. Kakati Bobby Wine yali takimanyi nti nze nali nina data. I had come across information that these people wanted a political weekly against Museveni nenga tebamujjaawo nenga alina mobilization capacity okubafunira ki ababaka ba parliament bachairman ba five because this constitution is going to be amended. When Museveni goes, we shall reinstate the term limit. Zideo. Kakati Bobby Wine yali kimanyi. I was aware. Bobby Wine nga tebadda mutuukirira. In fact, the person they contacted in their efforts to get Governor Jogo, Omuko, bano abatujoga abatufuula embwa zaabwe. They had contacted the Baby Cool. Then yeah? They had contacted the Baby Cool. Their first priority was Baby Cool. Baby Cool n'agaana. Bamugamba tuyinza okutwala n'osoma. Oyinza okuvuga Baby Cool okumanya nti baali related. After meeting Bobby Wine, Baby Cool came 3 days later. Wano, the same place. I talked to Baby Cool. Naine mugamba. For you, unlike other people, you have a veteran father. Kubanga president ejugera Bobby Wine bamukubisa tubaire Baby Cool. Baby Cool. Baby Cool bampa amasasi ensambya Museveni yagenda. Bamukubya amasasi. Amazogana bali baze kumutta. Emabegeri. Long ago. Baby Cool ekyamukubya amasasi. Nga bamutegedde aganye. Mzee yawo nga sikutegedde bulungi. Baby Cool comes the following. Tebyali bino bintu byabayimbi bya kisiru. I saw Museveni driving in the Jibo. Womi sani Uganda nga bavuga emotoka agenda ne ngonze ngenda aseka bwenti ngayita kimanyi. Wagendose. Mission nalina gitandika the long ago. Kakati after meeting Bobby Wine, what struck me, Baby Cool comes after 3 days. Nenjogera naye nambuulira namugamba Bobby Cool. Don't explain too much. For you, unlike other people, your father is a veteran politician. Ate wakolako ne taata we. Yayagala nnyo. Ennyumba yange ey'omukyalo bitandi yagizimba. Naye ne bitandi naye yali agala kunkozesa. Nze n'omukisa nti okuggyako mukoddomi wa Museveni lwabwogo abasigadde bamanyi nti amu intelligent. Is only lwabwogo who calls me madman. I'm highly talented. Highly intelligent man. Kakati ekyo kyo nange gundi n'agenda taking kuwa waba wayise ennaku 4 Nyanzi najja chairman Nyanzi kyokka bannange wano baali bafuddewo ki. Chairman Nyanzi told me njagala otuyambe tulabe Museveni. Bobby Wine's first attempt before he even launched the campaign against Museveni, Bobby Wine wanted to meet Museveni. Nyanzi came to me. Nandikira n'emitwalo 5. Nga ayagala muyambe Nyanzi. Chairman Nyanzi ono waffe gwe tumanyi. Wanted me to help them to meet the president. Kati nze
miso yange yali ekola abantu bonna nali mbawulira nga boogera ku masimu. Museveni's people inside the State House were looking for bano abaana be babalimu. Era there was no way they could get access to Museveni. Era balemererwa. So omukulu n'agenda maaso ne campaign ze. Ye ngata anti nga yetamanyi. Naye kati ekyo bekiba kati saawa eno era bebadde bakyamukozesa. Kuba kati nga wanda muliro. Let me tell you. Kakati Bobi Wine bamuleeta. I have a meeting in recorded detail with their meeting. When they told Besigye to withdraw, all along, Besigye bali bamuwa sente. Bano abagagga bali abajoza abatujoka abatuyita kakati Besigye ne batula nenyene bamugamba akalu kakole ki kaveemu n'akavaamu ng'omu ku bantu bano tayagala bwini byanyima for reasons I will not explain. Ng'ate byanyima yaddingana nani ne baawe kakati Besigye bamuwa assignment baali bayawukana n'ekibiina kyakitte. This is where Mugisha Muntu atali waabwe has been harassed. If it was Mugisha Muntu that was given the facilitation and the money that was given to Amuriati, yali akiyuza. Ng'akiyuzayuza. Bamugana. Mugisha Muntu ngo yagiye obwanga bwati nga ina facilitation baddukana. Mugisha Muntu muyita Munyarwanda. If you think that Mugisha Muntu is a Munyarwanda, then a country called Rwanda would give him facilitation. The state is all $250,000 one who sent the value to 40% of the population of Uganda are Banyarwanda. One no Uganda Mugisha Muntu never duka. That's why they have made sure that Mugisha Muntu namawuliriza balina. Besigye yavudde mukulu. Ekibiina akisse alesa Amuriati. Akakazi kali akaina infectious smile. Winikiza. Akakubye alesa ono musomesa. Yomanyina wani. Besigye yaleka ekibiina akisse. Why? The intention was to bring a person who cannot defeat Museveni, but who can weaken Museveni. Museveni yebamulagi bamulagi. Several attempts were made. I believe in witchcraft. Ababana nabatwali waffe mu nsozi naye nkumira byoli sinkwata ku kikumi kyawe. I will never enter State House again. Bambita wakuzanya. Nobody can believe that I will never enter State House again. No, President tasobola kumpa police. Naye bwali bayagadde alituula wansi naga nti omwana ono bamujuuka ne bamuwonoona kamuweeyo alimpa sente kubanga President Museveni bano bwe bategeera nti mbayina bakwata biliyoni 10 bazimpe. President Museveni n'abagamba nti ati mumuwa 10 zokka mumwongereyo 10 eddala muzireete nzikwate. Museveni n'azikwata. Therefore bw'awuliranga nti nina kye namukolera naye sagala bwa minister I can work in a state council toilet as a volunteer. Naye nga tuze naye kati mwami Mirundi anti zijja kakati kugati Bobi Wine yajja atya. Bobi Wine bamufunye ewange teyadda but we maintained telephone contact. Bobi Wine could ring me, I could ring him. Kati bana abasiru bakwata abaana bange bayingire wa Bobi Wine. Nze nali nkimanyi nabamujanga nga bobe. Oyo mwana yagende wa Bobi Wine. Abaana bange family yaffe yanyiiga nnyo batujooga nnyo.
ne munkuba mawulire ndi mulalu ndiki n'abaana bange n'abakyawo nyizo bamukodde mu Museveni ennyondo ne muttirawo nyizo okuba katubane kakagi nenkakuba nenkasa omutwe nyizo okubako kanto ya pusi bw'atadde postdated checks on my account nyizo bakuba mwe nembadde kakati Bobi Wine bamukwata bamunywera Bobi Wine bajja basalira Museveni amagezi baleeta omuntu whom they thought that was weak could not challenge the president. Kakati ate nga America abo beyagala. America bobo gitegeera side A. Abaina stories eri kuritinga nnyo abavubuka abato. Abantu abali gundi nze bajja ne banoonya n'engana. CIA. CIA yanoonya n'engana. Zeyimbiro. To go to school, batwale mu university bakolege. Lolo kubanze mu CIA yakunoonya n'ogaana. Nze mu buto kitongole ki even KGB yabalasi. KGB nayo yakunoonyako. N'abayizi eri banoonyako. Zeyimbiro. Nkubuulira batunoonya batujja mu ssomero tuli bagezi. Batunoonyanga mu ssomero I was an intelligent man n'enzija mawulire n'enkola ki. Kakati nkugamba basetolinga ku Bobi Wine. Kati Museveni yetakimanyi nti abakozesa Bobi Wine baki kyobola bateyatyanga owakakofiira n'owekikofiira Bobi Wine atandikidde okuvuma Museveni kubanga baali bamaze omumubuulira kankubuulire mukazi wo nga yakwanye omusajja ebweru omusajja oli abatakutya waali amubuulire nti otalina namundu ebyo ebyenyundo bibya busiru alimba kati omusajja amala okwana mukazi wo talina kyama kyoyina buli kimu bakiteekayo bano bamafiya bakwata Bobi Wine Chameleone genda omubuuza genda ogambe nti omusajja gwe bayita Tamale Mirungi yagambye gwe Chameleone the approach Chameleone first. When Chameleone refused, they approached Baby Cool. Baby Cool refused, they approached. Bobi Wine was never their first consideration. I don't know why. Kakati babatula mu meeting yabo ne bagamba, why don't waste time with the Chameleone. What we should do, let us concentrate on Bobi Wine. Why? Bobi Wine has revolutionary songs ezigira abavubuka kuva mabega bayite bannabira bawali wonna kati Bobi Wine bamurehabilitate nabo nga tebategeera Bobi Wine waddamu bo abonna Chameleone Bobi Wine gundi abonna balina ekibagatta amuteengire nesijja ekyogera this is not discussion yange kakati Chameleone gundi bamugjayo Bobi Wine avuganyani nebalimba Museveni titosobola kufuna bantu okujjako nga bayimbi bazze. They changed the role of musician to sing at an assembled crowd to attracting the crowds. Kitegeeza ti Museveni bamutega we must finance bayimbi because the bayimbi attract the crowds. What Museveni at that time did not understand that it was no longer an attracting factor ku bayimbi. Museveni had to hire abayimbi bamusiga akazigo bamarketingani. Bobi Wine tayimbanga kukunyimba. Bobi Wine ayimba tugambira ku Jennifer tebamuwa miliyoni 5 najayimba olwala Bobi Wine bamulimu kakati Bobi Wine batambula naye obanya ina karedi yaka akatujire kawo kankoboli Bobi Wine to go to parliament they influenced a judge to nullify the Apollo Kantintin's victory. Yes, to get Bobi Wine. Nabagamba ti Bobi Wine mu mutunoli madamu Njuba basooka wuwe bajjayo omwana we eze nabijjana omwana we as usual ye nali mu disappeared omwana wa mukyala Njuba
ye badduka nga bulijjo bwe bakola ne bajooga ne bamala okujooga ne badduka tuyitambwaza. The president visited Njuba's place. N'ayogera n'omwana oyo n'amugjayo tiyagenda okwesimbawo. Obujoozi bwabwe bano abajoozi baga tugenda mu sabotage. Njuba's daughter died. Naye obujoozi bwe balina mu mutwe. Kaakati mukyala Njuba yagamba mukyala Njuba is not a woman. Yali tayagala kwenda ku Bobi Wine. But Besigye Njuba yamutwala mu nsiko. Naye Besigye n'abeefuulira ebyasiiza mukyala Njuba nezizinga tibadde Museveni weyalwala. Kaakati oyo omusajja eyali MP waayo Sitenda Ssebalu yalina ebintu ebyo. Sitenda Ssebalu wagwa mu kalulu abafede ne bamukwata n'agenda wa Museveni n'amubba ssente biliyoni ngezi tebagule baasi bakole transport. Nze nga mmanyi tebasobola transport eba yamugezi to manage eka eyina emipiira eyina buli kimu. You must be a rich man and an intelligent man to control the driver. Sente Ssebalu nansi. Sitenda Ssebalu yawaabira Njuba up to the East African Court of Appeal ng'ali awa Ssebalu sente. Nga Ssebalu afaanana kano kapa kayitaani kano akasajja kawaabira Kabaka nange kanirikanika ba kano yaani oyo musajja kano kalina okutu emmese ke yaluma bakayitaani Mabirizi kalina okutu emmese yakuluma bwalyanga empuuta nga tebunaaba nga mu famire yabo tebuli mpuuta. Kakati Ssebalu Sitenda sued Njuba up to the East African Court of Appeal. Laba omulamuzi bw'amala okunalifayinga omusango ab'NRM tebaatula wansi kugamba ti omusajja ono aveemu. According to NRM rules yakwata fulaga wali yayeyongerayo nayo. Elections are nullified, but you are not forbidden or not barred from running. Osigalawo. Ekyo NRM bennyini abaleeta Bobi Wine baali bakola ki? Baali bakimanyi. Kakati Bobi Wine ajja bamuleeta. Bobi Wine yali tatula mu parliament. Bobi Wine nga tabeera mu parliament. Kakati Bobi Wine balwanira mu kitundu kya Bwondo bayisa ssente bayisa togikwatako bajjayo ssente. Kadaga ayagala nabano ayisiza budget ez'obubizi nyini zino tujja okukwatira bahate tujja kubajola okujjako nga badduse bakasajja mukyalisiremu tujja kubajola babajole nga gavumenti bajole bakole ki. Kati Kadaga bakozesa omulamuzi oyo mumanyi n'abamukubira essimu balina kulikodisa. Kadaga tebamwagala baagala alwane ne ba futu soldiers be bajja bye obujozi bwabwe nga bakola bulijjo ne bajooga abantu. Kakati what happened? Kadaga Bobi Wine sente azizizaayo Bobi Wine yekalakasizza olw'okuba nze nali manyi nti Bobi Wine waba mafiya bamukozesa they want to undermine Kadaga ba ate nze once bwemba nakukutteko nze sitya tewali muntu asobola kuneereegamu amwe ati sente mbeka obujozi bwabwe bagaba sente mbeka. Kakati nga ngende wa Kadaga gamuga nti mwenyeza Kadaga omwana oyo Bobi Wine yali agenda kujja. Bobi Wine yali mu parliament naye tali mu parliament. Bobi Wine there are rules governing an MP. If you want to get out of parliament you must oba yina gyolaga oba oli mulwadde report to the speaker. Bobi Wine nga tabikola. Kakati Bobi Wine omukazi n'anyega Kadaga
nangamba nemugamba nedda togoba Bobi Wine nze nga mmanyi ti Bobi Wine bibanira omukozesa okubaani Kadaga naye nga nabakyawo nnyo era mbabye nnyo bo tebannamanyi international mbabye mbogoloza obulenzi buno n'omupakistani eryagula organize bamuyodde ewaabwe waliwo akalenzi ke bagenda okuyoola ono Museveni akawa bwa minisita byembala the international community bajja kukwata minisita wa Uganda for trading in organs bajja katwala wakati nga ngende wa Kadaga my sister don't Kadaga yangamba omwana ono muyambye nnyo Bobi Wine ya emyaka ebitayimu zize zonna ez'okufuluma parliament nga yazimalayo mbagambye nti if a parliamentarian misses 4 times without informing the speaker kyola ati yefunza bwe yadduka yali mubaka parliament wamaje yasigala agamba nti nagenze kujjanjabibwa until the time kakati nga nebeya Kadaga mugamba togoba mwana tomugoba era teyamugoba kakati nga nze kintu ekiri kimu omwana bwe bamugoba mu parliament aba abayaayi ajja kutuuza mama wange nafuna example mama wange baali bamwoca naye basasula bubi asante yapunda nemateka nabanyigira mu nsi muno yefude mi nabakyawo nanyigira obulenzi buno mbuwulira mbasimanyi njiro banenkuttako buno obulenzi buno kati muzeyi Mirundi ani njagala nga buwunzika n'ekibuuzo ekirala kye njagala okubuuza kimu Kadaga invited Bobi Wine on my own initiative. Bobi Wine yagenda ne Sebagala Latif nayagala okubba show. Kadaga n'amugamba I only invited Bobi Wine because of my brother Tamale Mirundi. The way is how n'agamba Bobi Wine nina obuyinza obukugoba mu parliament kubanga kino na kino wamala dde okugyayo amateeka mwenye Bobi Wine weyamugamba Bobi Wine yagamba Kadaga tosobola kugoba mu parliament nga nenda muganza yakulema Bobi Wine amugamba Bobi Wine yagamba Kadaga I'm not interested in being a member of parliament. My role is I have front people who are sponsoring me. Yamuga kankubuli amazima. Sizde kuvuganya kwa president. Sine kimbo agala. Nini na abantu banjagala okunonya bobaka bwa parliament. Bobi Wine's assignment was not to become president. Bobi Wine's assignment was to help these people, Museveni's opponents, inside his palace to create a political party. Abantu abatulaba ng'enchakalulu tebalowooze nti ono propaganda oyagala kuba musajja we baleme mulonda. Bobi Wine tagenda kuwangula ekyo nkimanyi naye Bobi Wine atuyambye nnyo okugambye you go and ask Ebikulu, go and ask Chameleon. They were consulted before they consulted Bobi Wine. Kadaga is there. Buuza Kadaga bwe namusaba asinkane Bobi Wine, Bobi Wine yamuddamu ki yamugamba maama force yenina tugikola ki tugisobola kakati nga Kadaga nkubira esimu nga ngamba mwanyinaze nkubuulire omwana ambuulidde ekyama omwana ayina abamukola ki abamuteekamu. Bobi Wine's assignment initially was to canvass support nga Sebaga mbunzi omulenzi yagenda nawujjayo sente mbuye agende asasule kule naye mutojoga nnyo yo people you are arrogant that a man like me who is an intelligent man I cannot do mupakasi way. I'm a hunting dog. I should be controlled. You tell me ofuna innocent meka need ofuna okogera ina meka fitina kubira ambwaza. This was I detected from these people. However intelligent you are, you cannot run your budget. There must be somebody like the Europeans.
twabeerangawo officer alina okukulira bano. Who are you? Nti a man like me, I've been running my programs. Zemutalinaako kantu. When the elections come, nina kubeera wansiwo wa muntu. Sente ye azina. A person like me, I don't have the capacity to pay for my it's very painful. Bujozebwa amaanyi muleke kutujoga naffe twazalibwa abakazi nga mmwe. We are not bought from gundi muleke kutujoga abasajja mmwe. Musayi Mirundi njagala kubuuzaayo kibuuzo kimu. Kakati okitegedde. Nkitegeera ky'oliko. Bobi Wine tebamuleetangako okukola ki kuba president. Naye bekibanga ebibuuzo bye njagala obuuza bibiri. Ekisooka ebintu bino nsuubira nti Museveni abimanyi. Lwaki ta acting ekyokulala ng'atidde nnyo kuba abantu abasponsoring oli abamanyi naye okay from saagala ganti atidde nnyo ekyo kantite from the look of kituufu kakati kankubuulire Museveni atidde. Bobi Wine was marketed by the same people. N'agenda mu America n'agenda Luttawa n'attendinga seminars n'akola buli kintu kyonna. Museveni naggalagala azizinga bano bamuwa ssente ab'omu nnyumba. Yafforded Bobi Wine kambabuulire yayimba oluyimba nti obululu tebutwawula walubuliddeko kawantu. The people who are controlling this media tebasobola kuteekako oluyimba lwa Bobi Wine kuba babi. Kakati Bobi Wine in the process nga bamumarketinga the organized meetings between Bobi Wine and the leaders of countries. Ne bamulaga mu America mwonna. America etambulira ku ba lobbyists. Siba presidents. People who know. Bobi Wine okumanya musajja mugezi gwobadde omanyi tikyazze bapasita abo bwe batyo bamaanyi. Bobi Wine yagendako ewakayanja aklo yo wakayanja kayanja yiwa State House. Kyobola kana akasajja kabukedde kakuba bujingo kuba bujinga akoze omukolo ku mukolo gwani gwa Muhoozi nekamubye katikati ya Mpirivuma kerekwesi bakanonya kasa mutu kali mukiribira kalino. Kakati Bobi Wine bamutunda mu America n'afuuka w'amaanyi nnyo. Bagamba nti lawyer wa Bobi Wine bamuyita Amsterdam. Amsterdam is a recruiting officer of CIA. He recruited Bobi Wine into CIA. Amsterdam ye yabadde ne kugayiwa Tanzania opposition leader ne kungundi gwebawaka African assignment. Kakati Bobi Wine ava mu mikono gy'abano abamuleeta adda mu America. Kyobalaba instead of talking to Museveni does not talk to Bobi Wine. Museveni talks to Americans. We are not Museveni is not fighting Bobi Wine now. He's fighting Americans. Tubadde tulina opposition. Opposition kati Museveni alwana n'Amerika n'abagambye nti abaana ba Bobi Wine ennyonyi gye bagendeddemu n'abaana b'abano gye bagendeddemu. They are the same people. Bagamba mafia n'abaana baabwe bagenze. Lwaki twalabyeko ba Bobi Wine bokka? Bobi Wine yagambye nti Bobi Wine waabwe n'abagambye nti Bobi Wine yayogeddeko n'abaabano bagenze. Anti ayinza okuba takimanyi. Bagendedde mu nnyonyi emu. Mugambe abasajja bano mubagambe nti buli ajja mu kalulu ajje ne mukazi we n'abaana mulabe abatajja. Most of these people of prominent families, their children is in America, but America is processing deportation exercises for people, relatives of people who are in charge of this government. Essaawa yonna babaleete Canada, America, luddawa babaleete. Nenga ne Bobi Wine ennyinyi mwage kati gwababo yabatutte. Anti ate abanga atwala baaki. Bobi Wine ababe yabaddusiza owange yamututte. Yagezeeko Waikidi okubasiimulako nga bava mu ttooyi. Owange yamututte. Has Bobi Wine taken my son? Kati why does Museveni seem so scared? Watu mulaba ku TV, Facebook yagambye agijjako olw'okuba bafulu figa babajjeeyo. Naye ng'ekyo kijjisaako Facebook. Museveni knows. And if we don't handle this matter well, we can end up like Gaddafi.
Myamwana intelligent man. Naye America akulono ekyo kiyinza obutasoboka kubigenda mu maaso ewaabwe. America balina ebintu ebyo. You're the politicians, you can fight your battles. But say, yo America yajuwa, inokulaba nti America remains the seat. Nabagamba nti eggwanga galubindi bwe zibula baga nti ani azibye ngaliwo omuvuka n'omukadde. Baga mukadde. Yes. Kuba yazeetaaga okulaba. Kakati nze Museveni kyemwagala ku kiri eki ti Museveni yategeera famire namunyambye nnyo Museveni lwakuba takusiimye nga bw'ogamba anti ye pulezidenti yalowooza mbu ate nja kubeera siida mu gavumenti siida tekisoboka njagende waffe nkuba amatafaali siyinza kukola mu gavumenti eno sirigiddamu nabo abaana abo obulenzi obwo ne mukoddomi we buntu epusi buno bwani bujozi nnyo bwokaheru wani ate bwe butujooga bugenda n'abuwuliriza kati sidda mu gavumenti ya Museveni sidda mukola nabo never in my life we shall work with different forces. Kakati nje nkugamba Museveni yasibye sente zaabwe baleeta Bobi Wine nga siwa kuwangula Museveni naye atekewo ekibiina kya NUP. Ekibiina kya NUP kibiina kya BNRM. I've been explaining this every day. Kale kabaka natekewo ekibiina aleete ba MP abanaawakanyanga Museveni naye nga tabayita tayita bayita wa era ekyobulaba mbagamba timumbulire yavuma Bobi Wine n'amuvuma titalina capacity mobilizing abantu bamugamba gwe Bobi Wine tosaana bukulembeze kuba si kye bamukola ki si kye baali bamwagala nga Haji alagidde olunaku Haji alagidde lwe yavaayo nayagala obwa pulezidenti emmotoka ze baazikuba embalala kakati kitegeeza Bobi Wine bamafiya be bamuleeta nga baagala bakuliyetingirewo oyo omusajja Balamu mufere abo bafulufiga bafere Museveni lwali bategeera abo bakusaasira kankubuulire Bobi Wine yali azine people power slogan sikibeera people power our power. One other thing gundi Bobi Wine kududu tufuna ba independent laba Balamu bwe bamuwa sente ekibiina nakirigyestaninga people power kakati nga kibakolera Bobi Wine ye Museveni bamulimba ti Balamu alina kyamukoledde. No, they wanted to fix Bobi Wine. Toyina kibiina bamuwa ekyabwe. Balamu helped Bobi Wine to get a party. Reverse psychology. Nkitegedde. Bobi Wine with his slogan people power our power. Yes. Yalisobodde okutwala ababaka ba parliament mu parliament. Naye okuba mafiya yali teyagala ba independent ti Museveni ajja bayita abakozesa endagaano yali eyagala Bobi Wine bamuteeke mu mbeera emubeeza n'ekibiina. Balamu najja ne balya sente mwampitako nga mulya sente. Do you invite me? Benyodo nenkwasa omutwe mwampitako bonteeka mu kakiiko musimanya akakiiko kaliko mirundi mwala okulya sente. Kati awo nga tuzaawo muzeeyi tugenda kulonda olunaku lw'enkya olwo tuwunzika enkya kulonda abamagye babaye buli wamu. Okay, batame tarehe 6 celebrations ezigenda mu maaso si byebyo. Bobi Wine abantu be babamazeewo. Why? Nabagamba nti okujjako omukulembeze ali mu buyinza nga Museveni amaze emyaka 35 kulinga kwebasa mwana. Omwana bw'oba omutwala omwebasa olina okujjayo omukono guno mpola aleme kuzooka. Omwana ayinza okubalemesa disiki ewaka ne mukyalawo ekiro oyagala keera mu wino omwana nakangabala mu katanda bw'ojjako ettaala nti mugizeeko bwe mugizaako nti njagala kusula namani omukuba akaaba abantu nebawulira ye leader ali mu buyinza. Kakati Pulezidenti Museveni
Bobi Wine yakola ensobi ezi satu ezamujje kale. One, Bobi Wine tajjangako nga muntu yeye Besigye yalimbako abantu ne balowooza nti Bobi Wine nti Besigye musanji wa Kabaka ani ajja kujjako Museveni. Bobi Wine abaamuleeta baamulemerako kyobola bali very destructive. Kakati Bobi Wine bwe yayagala okwewaggula ku bali n'alaga mu America omanyi paasi y'omupiira tibuba yiweereza omuntu ne mugitwala mulwana mugijjeyo abantu bonna abali wagira Bobi Wine. Kakati Bobi Wine ne baagala ate bamutte bamukuba amasasi gamuyitako nagamba gundi nagamba chairman Nyanzi muganda wange tagenda ekayunga Nyanzi ne mukubira essimu ne mugamba Bobi Wine Museveni si yamunoonya bannamwe bwemwalyako ki sente Museveni tatta abantu si yattanikayira naki. Kakati Bobi Wine Museveni abantu abaleeta Bobi Wine yadiiringa nabo ne beetonda. Bobi Wine n'asigaza Abamerica naye nga bano bamuleeta bakoze ki kati bo bano bajjamu gaasi kuba yabagwamu. Kankubuuza, do you know lwaki oyo nze ndi musajja mugezi nategeera nti oyo Sodo Sodo yavudde mu kalulu abaana b'abandi abafa nga balwanirira ye. Ulira Sodo ekyamuleeta byali bintu bibiri to tell his brother tutulabirira kubanga situne kitufunye atanza I support those people. Sodo bw'oba tofunye mu gavumenti ya mugandawo olifunamu eriwa netube tulowooza nti bo bafuna ate balina. Kakati ekyokubiri olina okumanya ti afende muhoozi appointment muki special forces okumuzaayo nga kamanda. Sodo abadde alina okugwa. Why? Toyinza kubeera what is the role of Sodo? Lolo ya Sodo muhoozi agikola. If you don't have money, I'm in charge of operations. I can give you money. Uncle Wang. Ekyokubiri, if you want to solve a problem, create a contradiction. Sodo yavaayo n'alaga abantu to President Museveni ne Honorable Kuteesa tebakyali muntu ki. Kakati bw'olaba Sodo avuddemu, Kuteesa has decided to withdraw. Kuteesa has humbled himself. What does Kuteesa want? Kuteesa ayagala to retire alekemu omwana we. Omwana wa Kuteesa atuyamba kati as a country. Because Bobi Wine Abamerica baamukozesa tebakyamwetaaga. Have you seen Bobi Wine invited to America? Have you seen Bobi Wine meeting Abamerica? Abamerica kati be bali ne Museveni. Museveni gye emyaka gye gisembayo. Abazungu bo bakugamba ekintu kimu. You show us that you are going to retire in 5 years. Nemo bwe yali Bush yamugamba you show me that you are going to retire. Kati Museveni is going to retire. Kakati first step family yaabwe is now in order. Bazze engulu. No mukaba dajooga abantu. Naye Sezala we yamusibidde ssente nga talina. Ne Kuteesa Museveni n'asiba ssente ze nga talina. Naye bw'amala omusibira ssente ze nga talina. Museveni n'amanya. What do I want now? The problem has been in my family. Bobi Wine has helped me to expose my problems in the family. Kakati I will deal with my family in the next 5 years. 2. Museveni talks with the Americans. I told you nti Museveni nate tulaba ku TV ng'ayogera waliwo abateeka mu ssente biki nga si musanyufu nga mukaawo. Kakati kyenkubuulira olowooza nti ebyo ebimotoka ebiyita mu kibuga byaba n'abeekalakaasa. Anti tulowooza nti abantu abasinga bagamba nti because wabaddewo nti abantu bayinza okwekalakaasa akalulu nga kawedde babiyisaamu oba kutiisa bwe biri ku ground eyo. Olunaku lwe yagoba birungi n'amujja mu special forces. Wali ozeeyo okulaba bakalasinga Bobi Wine nabagamba nti muhoozi afende muhoozi and President Museveni
should swallow the bitter pill. Mohoza are taking over special forces as previously. Akumi Bobi Wine before his assassination. Bagala kumuta. Ngabo tweets noziraga. Tumukweza wana nani. The Bobi Wine. The Bobi Wine. Kati cyo tikifunye. Attempts to assassinate Bobi Wine were intended to plunge this country into civil war. Kakati cyo tikiwonye. Mohozi. Abantu bajja kwechanga. Bagenda muku bakaluluke mwalali. Ani Bobi Wine kubanga Bobi Wine soko ndeko bizaye birundi njagato ku bantu bonna betulaye ne Bobi Wine kati uli ochalowooza nti bajja mukuba akalulu omukazi oluto lunene yazaala abalongo nedda okulwa ku mukazi kitegeeza kuzaala abalongo nedda abazaala abalongo begalira mu nyumba emyezi mukaaga mu election tugambe ekigambo kimu ebijanjalo bubyanika byenkana n'ebyo bye bafuddeemu. Can you convert your crowds into votes? Ine kati sawe na abantu nga bangi abavubuka nina ne bemmanyi balaba ku social media okwo. Bobi Wine wagendedde we tutuukidde mu kalulu. Bobi Wine has been reduced to Buganda. Bwagenda ewa Luwanga Bishop Omuganda. Bwagenda eri ewagundi omusebenisidi Bishop Omuganda. Bwagenda ewachaze Muganda. Bobi Wine has been reduced to Buganda. Eriyazeeyo kati mu West yemboze single tambula Omuganda yakabagala tukusuuza kintu anti ngubuulidde kati nalabye bagamba Mwacholi Mao akutta akati Mao akwata ati akati Mao kuba mukyoli munnaabwe waliwo yemboze yatandise otambula buli region neri wa power bagamba bajja kuwa power ye muntu ekyokubiri kusankubuulira omanye ekiri mu America Trump bamubba yali aswaza America ebyaddala Kenya ono Ruto yava mu family enjavu yetundanga ambata na sekoko ku radio station tulabye nga gundi yegase Ruto yegase gundi yegase Odinga no Uhuru baganono mwavo ku mubugaka bwabo Nairobi mubaddemu omusajja w'amaanyi nga bamuyita Sonko bamuyiye Sonko bamuyiye lwaki Sonko yali mwavu bayiwe Sonko yali mwavu najja ng'akabira abantu ebyokunywa gambye ndiga Uhuru Kenyatta tasobola kuwa lale Kenya bonna balinga Bobi Wine babajje mu byobufuzi tebagala bali abaana benda ya Nakalama abayina obugagga mu Kenya bebagala ekintu kyabwe bakubye buli mwana w'amwavu bana abaavu be banajje nnyo kachoka Maruto tafuke president wa Kenya atya bamutta Odinga ajja kufuga nkugambye ndi mu Kalonzo Musyoka mwavu abo mu family njavu mwana mulonde bulonzi yakulira wa mutisha mukama Musalia Mudavadi tata we Moses Mudavadi muluya yaleta Moyi abakerenjini Moyi basilikeko tata wa Moyi mutabani wa Moyi Ruto kitawe tamanyiddwa Ruto mukalenjini Moyi yabaleta mu 89 Yusuf Okan yali mwavu gatunda sekoko gwe yali atunda sekoko nga nawe ofuka Kenya okwate ebintu by'abano kati Bobi Wine yagala ombuulire abasajja abagaggawadde bamugamba Bobi Wine bamafia be bamuleeta genda ovuga abaana abawala abo ng'obatwala ku ssomero naye tobafungula ku bisambi bwe tukubuuza nti omwana yabadde ali munnika efaananyi twogera mbunje wakirabiddewa atabafungula oyinza tyogamba omanyi omukazi ayinza okugamba bannanga ono ye mwenyinaze yennyini omutegerere omusajja nagamba ono ye mwenyinaze yennyini gwe mulambo abadde ayina ensundo ku kisambi wagirabadde eyamwenye omwami yayogera bawe ekyono ye mukyala wa omukyala yayogera kyono ye mwami wange yanda we yajayambala kuba ye babeera bonna kakati Bobi Wine kuba akuba ebidongo bye asalambire mu bugagga bw'abano bamwenyeza n'omuwonya bali mu batudde olina okutegeera okoma wambwa wayotera oba gonja wakalira in all systems
you must understand oli mwana wa wano okimanyi ffe abaganda kyetukola maama wamu bwafa bwe baba bamuziika baba bikka olugoye ne bamuziika nabo ti maama wamu ababisa omulundi ogukolaki ogusembayo naye abayingira mu lugoye olwo okubabikka ayinogiko abantu bonna bwe bategeerera ti ono omwana si waawano kakati gwe Bobi Wine okuuma obugagga bw'abana Bobi Wine ayinaki so atubuulire kati katuwunzika mukulaba okukwo katukigale ngaggala kyani tukigale ngaggala kyani kati gwe mukulaba okukwo Bobi Wine tajja wangula tasobola ani agenda owangula Katumba Powa oba Museveni akalulu ka Museveni era nze mwana wange ne kanzu yange nagigolodde manya nsambala kanzu esuuti yange nagigolodde dda eya yero naye ate nze sigenda ku mikolo gyabwe ayina Museveni bulungi why oli Museveni ani ataddeko music yawo Museveni bw'omutegeerera nti ajja kuwangula akalulu Museveni ye yakkiriza etteeka erya COVID-19 kubanga electoral law bagimajinga ne COVID-19 kakati yabadde atuuza abantu 12 batakuba nkumba why because Museveni knew that he was going to win the election had to protect his victory tibasobola generifying yabadde akkiriza tiwadde gwe Bobi Wine bano ababbi abali ku secretariat ne bagamba musimanyi bagenda kucekinga abenaalemu abanakuuma akalu emitwalo emeka simanyi abirimuena bano bagenda okukumanamu bakebere kati ekitegeeza tebajja bakkirizawo wali ate batya etteekamu ekiri if it is not included in the election law ne bakikola babaza Museveni cannot allow this baba mutidde kalu nga tuwunzika nti Museveni ekyesemba bula akimaze banaye ataddeko music atuyambemu Museveni ekyesemba bula akikoze eki akimaze kuba nze mbabuulira mu Kampala ebyo ebimotoka byemulaba toyinza kuleeta mbazzi kukuba nsiri kitegeeza ebyo ebimotoka eno ye gurupu Museveni yagoba mu special forces eryagala okutta Bobi Wine ebyo ebimotoka tebiri Abamerika tebayinza kukkiriza ebimotoka ebyo nebikuba ku basivili nebibatta American warplanes zijja kugezebwa kubenga Gaddafi kati nze nkitegeera ti ebimotoka ebyo tebigirizidde ba civilians okujja ku intimidation ebimotoka bya Museveni ebyo ebinene singa bikoona ku bantu ba civilian Museveni akimanyi the element in the yam abataasanyuka nga mutabani bwakoze eki bamuwadde ababadde bagala okutta Bobi Wine beyagobye kati bebali muki me I know manyi abantu bwekimanyi mu gavumenti abatambulira bukibaluwa nga Museveni yamubuuka muntu owagira Bobi Wine amugawa wandika ebaluwa ngaokola apology ukimanyi nemumagye mwebalisiniya mwevuisasi kati nze mayi polokulemu eryamu President Museveni ng'awangudde akalulu yagenda okutuyamba abantu tebaagala babadde babba ssente mu gavumenti bakomewo abantu baana bakawangudde that is twagala okulaba ku reforms totugamba nti abantu balya ssente ng'ate buli kiseera nishafo bw'okomyawo tukoowa nakiwala be balidde ssente batumwebaze baani ssente z'abavuka ne bazibba people don't want to people like Mwebaze in the government. They don't want natural in the government. Anyway, they don't want kati ebyo mzee tugenda komera na weekend ya bitugenda okoma Museveni banaba wangudde agenda kuwangula that one I know. Tujja ko abantu discuss get kati church ndako chicha abantu kye bamwagaza nebisigadde walabyeko emmese nebe bamvukanga amaanyi ebiwala esobola okusokola ennyama mukama ka kapenkati nedda oyinza okuba empaka ne mukazi wana nasooka okomba kunva kakati ekyo kitegeeza byawedde naye Bobi Wine njagala omwebaza Bobi Wine atukola ebiwuligo munene nnyo ategeezezza abafere ti temujoganga bantu tiomunandeeza yabakolera ekyokubiri Bobi Wine atukubidde eddiini
natukubira Mmengo olaba ne Sekabadi yafu Sebubadi Mmengo yagambye mulonda abayina omulamwa naye teyayogedde ku federo mawe yagendeyo nayogera federo amuli yatinagera naye Sebubadi olwokuba Sebubadi amanyi Sebubadi yali abaleeta bagende Mmengo mune Museveni ajje Museveni na Sebubadi yagambye Sebubadi ono kasumulu banga kanga badiwa kamusugusugu ndiwa sawa abayina kyagenda naye Sebubadi yagambye mulonda abo omulamu wawulidde ko Sebubadi ngayogera ku federo Sebubadi kyayogedde ku federo Bobi Wine ekyakitukoledde Bobi Wine has reformed the political landscape. I clap for him. Naye nga tuwunzika you must evaluate. Bamuleeta abakunganyiza abaka ba parliament. Bana abafuna Challenge ya Bobi Wine esinga obukulu. Yet is the future. Kasa Bobi Wine tagenda mu parliament ng'ekibiina ekyo ekya Bundi no kibiina kya NRM Bobi Wine came in a delegates conference constitution yakyega nti batuuza mirundi emeka delegates conference they organize a delegates conference bakugambe Bobi Wine watuwanguza luli mu NUP kati NUP yagala leader mulala Bobi Wine will not be in parliament Bobi Wine will lose kubanga tukimanyi Besigye tabadde mu parliament era ekibiina kibadde kitagala kundi Ben Kiwanuka teyagenda mu parliament era ekibiina kya people mu parliament kyasanawo semogere went to parliament yasigazaako abamu tiyagenda n'abantu 54 ndozanga 15 be bakyuka n'asigazaayo abadde abatoka kinana if Bobi Wine is not in parliament when he is operating on a body party, NUP belongs to government. And his role is to get people, MPs, and LC5 chairpersons of NRM linkings, but who cannot be directed by Museveni. Kakati now, nga obalabi, abaleta Bobi Wine, abana babayise mwana opposed. Museveni has gone back inside the palace. Olutalo lwa Museveni luna luli mu palace. Museveni must make sure that he harmonizes with the people inside his palace. Bali batidde bali bakomoko tujoga nze sijja kudda sidda mu government yeye mbeera nga bwe badonda ku lwaleero abalala bali wiri okukolera government baddeyo mubayise bulungi for me manodima nkorokinze 60 siddamu kujogebwa siddamu government mbakoledde biwe. Until next time tweyanzege olunaku olw'enkya go out and vote the best candidate gola nti yajja okukolera kyoyagala ate mugenda mu violence ate nga bwagala togenda mu violence amateeka ge bataddewo wadde ganyigiriza nano kankogere bwemalolonda musajja kasoteeka olubuto mu mukazi wo ne luvaamu tebakutwala mu ddwaliro gwe waluteeka mu kifo ekituufu oyo yalina nabbugumaawe yalina ebbuguma yalina kabootongo kati akaluluku bwe kasookamu bwe bakamubbako gwe togenda mulwanirira olubuto waluteeka mu kifo ekituufu oba lwabise oba lukoze lutya gwe tolwana. Bannayuganda twagala kukola tuyina abaana bagenda okudda mu ssomero tuyina ebiki oba kuwangula toŋŋaŋŋala genda mu kkooti tuleke tukole emirimu gyaffe. Until next time, Animal Farm natugenda giyita Animal Farm edition 1 ekomye wano okutandika ne olwokusatu olujja tugenda kubeera wano tubuulire ekintu kyakalulu nga bwe kyatambudde. Musajja wange Kusamu Kalema yabadde ku kamera omukuku navuta amala emirundi ne Kasuku kukuwaza bbanga Semanengene we sign out.